obanga ddala awabeera amakalikali basaba enketo, abandi ne basaba ebitentegere basobole okubutamirako abandi ku bitowoolo. Olwo gwe bagamba okuzinga enkuggulu okukutikka ku kiguniya ekyenkuguluuta. Munnange toyinza kuboyanya nsingo, kubanga gwe batika ekyokulya taboyanya nsingo, naye anaagabula endiira bato naye talwa mu bigambo. Kuwangalira mu bigambo ensejjere egula omuddu. Ekyo bwe kityo bwe kiri, era nange njagala okubategeeza nti ntabye omanyi atakiri budde yakiyita ekikootezi, ate atalugenze yakulukuta omwoyo nti kale kati daba kaakano baziriko baziruma enteega. Mutya nno mwenna gye muwangalira, nze Munnabusiro. Omanyi sebumalirivu obwamulyankaabire bumuleetera okubiisana, ate sijja kufaananako oli omuyizi saanya ayigga olwereere. Weewaawo tulabye ensonga eyo. Ekintu ekirala ekikulu ennyo mu buwangwa wano ekitaazanyirwangako kye kifo kya nnyinimu mwatuula. Ekifo kino mu nnyumba kyabanga kyankalakkalira nnyinimu mwatuula, era ng'ekifo ekyo kiyitibwa Ateenenya. Linnya lya lugero. Ateenenya yatuula mu kya nnyinimu. Lwaki? Kubanga n'omwana bwe yatuulanga mu kifo kya nnyinimu, omwana oyo yabanga akungula kitaawe, era tumuyita sikira balamu. Yakubwanga emiggo, yakubwanga obusanvu. Omwana oyo munnange tebamusaagiriranga, bamubonerezanga, bamukangavvula. Kangavvubi, ensozi oziridde n'abaana obalidde, ndaaga olwa Sewamuko, ndaaga olwa Mukoddomi. Kaakati kambasiibule, ebigambo bituuse. Oyizeemu, si kuleka bulesawo bigambo gw'ogende. Baako ne kyoyiga. Nze Munnabusiro, mbaagala nnyo.